Enkata ekubiddwa abekyesiga ebaddemu buwunga, ebijanjaalo n'amatundubaale nga bino bikwasiddwa omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino topista lwe Ssenkungo. Bw'abadde abikwasa abaakosebwa, Ssenkungo awanjagidde abantu b'ekitundu kino okufuba okwenyigira mu kusimba emiti kibasobozese okwewala enjega eno okuddamu okubakuba. Omuyandirabye nti ennyumba yagisimbako emiti gyetooloole. Ako tekeetaagisa kubeera nga wagenda mu yunivasite. Mbasabye simba emiti gy'ebiriibwa, egy'ebibala. Weetolooze ennyumba yo, sigambye kibanja. Ssentebe eggombolola y'ekyesiga Gordon Mayanja asimye ofiisi ya Ssaabaminisita okubaddukira emirundi gyonna gye bazze bakosebwa Kibuyaga. Kukira entakera nga Kibuyaga atukuba. Eggombolola y'ekyesiga lyafuuka ekkubo lya Kibuyaga mu Uganda. Era ky'ova olaba nga neebaza nnyo gavumenti ya Uganda kubanga nayo tetulekereranga. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Bo bannakyesiga basiimye ofiisi eno olw'okubaddukirira. Nakasolo okuwulira omulanga gwaffe n'enduuli baamukubira n'atutuukirira mangu nnyo, n'ajja n'alaba ekibaddewo ku gulaawundi. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala okuwulira ensonga yaffe. Ndeebaza gavumenti okutuwulira omulanga ogwo naye ne tukwatirako. Emmere yaffe yagwa. Amabaati nebangukira. Nzikola zitya? Nzikiramu awo. Tweyongera okwebaza gavumenti olw'obuyambi bwetuwadde, buli muntu obadde muwa okutubuukirira, buli muntu obadde muwa akasawo k'obuwunga akira 2 ne kilo 10 ez'ebijanjaalo. Obuufu bwe bumu, Minisita wa Microfinance Kyeyune Haruna Kasolo naye addukiridde abatuuze mu bitundu by'ekyesiga n'ebintu ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo oluvannyuma lw'okukosebwa Kibuyaga. Mu byabawadde mubaddemu amabaati, sukaali, obuwunga, butto ne kalonda omulala. Minisita Kasolo asabye ab'ekyesiga okwettanira okuzzaawo ebibira ebyasaanyizibwawo kibayambeko okwewala Kibuyaga ava ku nnyanja n'abakuba. Miti gikwata Kibuyaga. Ennyumba yetagira ki? Kakati ne mu lusuku namba mwetagamu emiti. Egyo emiti egitanywa nnyo, egitagenda wansi mulandya muwanvu, emirandya gino gyo si mibi, teginywa nnyo. So ndowooza tujja kwekubiriza okwongera okusimba. Nze ne mbaako byengula, nze gye mbasaasireko nga nnako byenkoze eki? Gavumenti bweneeba naye etudde okiridde, nabyo nja biwerekera n'abakungu bonna, kuba gavumenti yo bw'ejja ejja n'abakulembeze bonna baladisi baani bonna tutuse obubaka bwaki. Naye buno nzize nzekka kubanga bwenjese bwange. Ono yasabye mu mbeera eno abalinawo okuddukirira abo abali mu mbeera embi. Bwira oba n'omutima oguyamba abalala, eryo eddagala ddu. Kambabuulire, abagenda ku basawo b'ekinnansi mu byentunda tebifuna, nfuna ebizibu, tereeza omutima gwo. Osanga ali mu bwetaavu, muyambe ogenda kufuna emikisa. Noweli ni kulabako, Delta TV amasukkulumu.